Kkooti enkulu wano mu Kampala egobye okusaba kwa Mathew Kanyamunyu, Joseph Kanyamunyu ne Cynthia Munywangari okuteewa akakalu ka kkooti ng'egamba nti muganda wa Kanyamunyu Joseph ne muganzi we Cynthia Munywangari tebalina bifo bya nkalakkalira bye babeeramu. Don't you have a son? Byanyima, why did you come here? Ku makya ga leero nga kkooti tennawa nsala yaayo ku nsonga eno, Katemba atali musasulira alabiddwa, ab'enganda za Kenneth Akena bwe bakubye emiranga n'ebiwoobe, mukyala wa Dr. Col.Besigye Winnie Byanyima bwe yeyimiridde Mathew Kanyamunyu agambibwa okutta Akena. Mu bakubye emiranga mwe mubadde ne bannabyabufuzi abava mambuka ga Uganda nga Bettie ne Odong Otto ababadde bakolera wamu n'ab'enganda za Akena okulaba nga bafuna obwenkanya. Akana will not resurrect. Let them do what they want. It's okay. Of all people, your son will not resurrect. No, don't expect much. No. Byanyima, we have defended your so-called FDC, but now this is how we are paid. Tebakomye okwo bavumiridde ekikolwa kya Winnie Byanyima eyeeyita omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu okweyimirira omuntu gwe bagamba nti mutemu era bagamba baliddemu olukwe. This is betrayal. We shall stone Besigye to death in the north. The wife should have excused himself. How many people were killed because of Besigye? Besigye should have prevailed over his wife. Winnie Byanyima to be a surety for Kanyamunyu. How many people died because of Besigye? Ate ekikutusudde emabega weewaawo tumanye nti onabo Byanyima Winnie oyo omwana gwe baakuza mwana waabwe mu maka naye status ya Winnie kati omulwanyisi w'eddembe wetuwulira baawe kwennyini wano nafuna accident katabanzite olwa Besigye. Winnie Byanyima awonye okukubibwa ab'enganda zaake n'ababadde tebasalikako musale era bamuggyewo ku kkooti ng'embeera esajjuse. Odong Otto abadde aweera enkolokooto akawaŋŋamudde bw'ategeezezza nti bulijjo Dr. Besigye amusindikira obubaka ng'amusaba obutalaalaasa nsonga za Kanyamunyu kyabadde tatwala nga kikulu wabula nga kati ategedde ensonga lwaki. And Besigye even called me. He called me requesting me to stop publicizing Kanyamunyu's case, that his wife is putting pressure. Besigye called me personally. But we see betrayal that a political colleague, even Besigye personally called me. Besigye called me that I am over marketing Kanyamunю's case, that is under pressure from his wife. They need to meet me to talk. I told him, Besigye, don't involve yourself. So today, other than our brother being buried, the political lines in the north has been drawn. I'm sorry that politics is coming where we are grieving. The political line has been drawn. Bannabyabufuzi bano era batiisizza nga Besigye bw'ateetantala kulinnya kigere ku ttaka lyabwe era ng'enkolagana yaabwe ne FDC eweddewo. FDC is over. This is a substantial ground for divorce. For divorce everywhere, I have seen it. Your fate is sealed. And we still reiterate our earlier concerns. Kanyamunyu may get bail. In the actual trial, if Kanyamunyu is acquitted, we shall carry the body of the late Akena, and now we shall take it to Besigye. Nasaka Joweria, ne Eka Ronald, KTV, Amalindirire.